ngabadde mayitirivu tetunnababuuzaako naye muganda wange ayagala muko omusibe n'obugulu akola ki asimba naye omusajja nga mulamuzi ng'ayagala mukazi wo naye simanyi oba yasimba ki omulamuzi nga yali mu musango ogwa mukazi wo ogwa divorce omulamuzi ng'ayagala odivorcinge mukazi wo omulamuzi nga ali mulavu ne mukazi wo mukazi wo natwala omusango mu kooti ng'omulamuzi yagusala oyo asimba ki akwata gandula musajja mukulungama mwana gwe omulamuzi yakikoze mu Uganda muno omwana musajja mukulu businessman musajja alina mukasente ng'agenda munnange nga bawo abalamuzi balina enkola eyogenda okulambulako ku bantu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kakati ne bawa abantu time ne babagamba nti bannange ke kaseera namwe mwogereko eri abalamuzi mubabulire ebibaluma musajja mukulu ng'asituka omu ku balamuzi gwe eyamwagalira omukazi nga mu bantu nga mubaze mwali ate aze okwogerako n'ab'okukyalo bakubuulire ku bibaluma omulamuzi n'omuntu wa bulijjo wakitegeera omusajja mukulu nayina nakwata muzindano nagamba bannange twebaza abalese enkola eno gavumenti bannange gavumenti tujebaza n'abakulu abatutwala mu kitundu kino naye nze ekinnuma kyannumira ebbanga ddene omulamuzi ng'ali omukumu abatudde awo nkimanyi omumanyi ondaba naawe nkumanyi His Majesty tumuwe erinnya Yusufu Kamulegeya mulamuzi waddusa omusango gwange mu mwezi gumu gwali gwa divorce ne guggwa ekitundu kye twagala emisango naye gwali mukambwe nnyo gyendi ng'osala omusango gwange akasango akaali katutabuddere mukyala wange kali keteetagisa kwawukana mumugyeko akazindala bannange yajja kutabula okoledde eddala kye baakoze okoledde eddala kye baakoze mwana gwola kabaliyo mumugyeko akazindala ajja kutabula mulamuzi gwe kannyininyini nakusabye emyezi 6 onyambe okkiriza tutule ne mukazi wange tuteeseze ebbali n'ogaana omugyeko akazindala mulamuzi wayita ebbanga tono nga mmaze okwawukana ne mukazi wange sijjako akazindaalo mulamuzi wayita ebbanga mugyeko akazindala amaze okwawukana ne mukazi wange mulamuzi nakwawukana ne mukazi wange mukamuka agenda kutabula ekidirira ku ssaawa eno njagala babulira omulamuzi omukwaba abazze emusa akazindaalo n'akabbawo naye kati kye neebuuza mazima ddala lwaki mukola ebintu ebyo